yagenze Kampala yavudde Embala genda Kampala kuzimba contract ya myaka 2 weggwako nzirayo obwo budde bugere nzono kubeerawo myezi 3 webuggwako obwo budde bugere nti omwezi 3 wegiggwako nina kuddayo kati waliwo omulala nti omwezi ye yagenda nga talina budde bugere. Waalaikum salaam yaliwa y'omuntu ali wano nga talina nga misi nga talina tamaniddi bwaliddayo abamanyi naye bamuleeta era singa abaddayo adde ajja kwesunako obwo obudde obuge abamanyi bwe bagamba nti oyo naye akkirizibwa okubeera nga asalako essola wallahu alam ekigambo ekyo nakyo naye kikye twagalamu mu bano abantu abasatu nti bonna bakkirizibwa bano abasatu oba ababiri abakkirizibwa okubeera nga basalako ku ssola oba bonna basatu bayina kubeera nga essola gye basalako bagisaala mu jjama. Ekyo njagala tukwatagane. Oli wano Dubai obudde bwo obugere oba emyaka 2 oba 1 naye essola oba nga ogenze n'abamanyi abaga nti osalako essola oyina gisaala mu jjama bw'obeera ng'oli bwomu. Ekyokulabirako ogenze Embalala owangalya Kampala n'ogenda Embalala contract ya myaka 2 shariya ekukkiriza okusalako essola naye oyina bw'obeera nga toyina bw'osaala nabo jjama ng'oli bwomu bwa namunigina si mugamba kiba kitegeeza nti buli lw'owulira azaani ey'essola gye baba bakuyise oyina kwanukula n'ogenda n'osaala kiba kitegeeza nti ojja kusaali ate mabega w'abaami ajjuza kubanga okwanukula jjama kiri wajibu okusinga ate kino ekyokusalako kubanga ekyokusalako ekyolukusa twaweebwa lukusa. Kati kitegeeza nti bw'obanga oli mutambuze nga wano Imaaraati ozze emyezi 3 oyagala kusalako okuswala kufuna lukusa luli kufuna mpeera ziri okubeera nga obeera mu abo abakola ki abatuukiriza olukusa lw'omubaka sallam olwa Allah tabaraka taala yatuwa sala bw'osala jjama magaribi ekyokulabirako oyagala ogatte ne Isha kati essola ey'okubiri eya Isha sale n'abasala ki Isha mu jjama ba musaafiru awo ojja kuba ovudde mukati bakayita kati mukati mu kukoonagana kwabo manji kazi mukate kaisa kati yabo ojja kuba ovudde mu kusikagana kwabamanyi ebigambo byebasikagana. Ntegeeza ati nti omutambuze yenna w'abaali oba wa myezi 2 oba wa nnaku 3 nga abamanyi abalabe bagamba nti webukoma obutambuze ga Ibn Baz rahimahullah n'abamanyi abalabe bagamba oba bwa mwaka naye nga obutambuze bw'otambudde gy'ogenze ng'oli wekka oli mu hoteeri oli mu nnyumba yo okkirizibwa okusalako essola naye ebbanga ly'omala ng'osaala wekka ng'oli wekka toyina mulala gwe mwatambudde namwe nti musobola okusaala jjama eyammwe kikakatako okubeera ng'ogisaalira mu muzikiti osaala ejjama kitegerekese amisi mukyamu olw'ensonga nti ate ye essola gy'ayongerako okusaala agisaala yekka asaala naffe magaribi wamala n'asaala era akazi 2 Isha awo kyetumugamba nti Isha bajja mukwazina ng'awulira azaani nga ate hadisi zimugamba kudda kusaala jjama ayina okuliyetingawo kasekita as we call kasekita bwe kati nti ako ko kasaala muki musafiri naam ngambye nti eriyo omutuuze akkirizibwa okubeera waliyo omutambuze akkirizibwa okubeera nga asala ku swala ya bebaliwa abamanyi batugabanyamu nti bali ba miteeko 3 asooka y'omutambuze ayasengukidde ddala n'ava owaabwe gye bamuzaala n'agenda mu kitundu ekirala n'asenga eyo oyo tuga nti mutuuze w'ekitundu yasenze olwo kitegeeza nti yasengukira ddala owaabwe ejjinja naddira ddala Embalala kati shaliye mulamulo ekyo nti bw'abanga avudde owaabwe Embalala gye yasenga nadda gye bamuzaala wa ejjinja shaliye mugamba nti wadde ejjinja ayina kusaala musaafiru avudde Butambala najja waffe Ankole n'agula Ankole ekibanja enteere neyeyagala
kati bwadde ebutambala mukadde wange Aminu oyina kusaala musafiru kubanga wasengukayo na yasengukayo oba opangisa oba wazimba oba tuwazimba naye wasengukayo noga nti nze nsenguse ebutambala ngenze mwankole gyowangaalira kati wokomawo wammwe osaala musafiru anti mbaziwa Uganda si Dubai wali salawo nti nsengukidde ddala okuva e Uganda nzize Dubai sharia emugamba nti Dubai gyaba asaala zijjudde bwaddayo embala Uganda asaali musafiru kubanga yasenguka mukadde wange Muhammad bitegerekeka kati eriyo omuntu nga ayina abakyala babiri omuntu ayina abakyala babiri ayina empigi ayinayo omukyala ne namasuba ayinayo ki omukyala oyo sharia mulamu lwakusaala atya tugamba wabillahi tawfiq nti mu bbanga lyamala nga atambula wano okuva enamasuba okutuuka empigi awo mu makkati asaala musafiru bitegerekeka sekumadu ebigambo byange oba bijja ebiri oyina omukyala ali Mbalala omulala aliwa namasuba Kampala kati mbeera ddi omutambuze mbeera omutambuze ebbanga limala nga ndi mu kkubo nva Mbalala nzija Kampala awo ntuuse Masaka nsaala musafiru ndina Lukaya nsaala musafiru ntegerekeka ndi Nsangi nsaala musafiru kasantuko owaffe e Kampala oba Namasoba oba Makindi wawonna omwagala kasitotuko mu kitundu kyammwe gyoyina omukyalo mu makaago gye gali ag'okubiri gyoyina omukyalo owokubiri awo sharia ekugamba bwana ziwa otuuse wammwe sola yonna gyogenda okusaala juza owabakyala babiri akola atya wawasaalira musafiru atugamba nti wonna wonna juza okujjako ebbanga lyamala nga ali mu kkubo mu lugendo oyo nayo nga tumaze owokubiri yesaiqu gulobo oba getiwe omuvuzi wa getiwe ava Embale mpaka Kampala daiman buli nnaku sobahan wa masaa ye kutambula kutwala abantu Kampala aba yakatuke Kampala nakubazaayo Mbale kuva golobo kuva Kampala genda Mbalala atuke Mbalala atava Mbalala adde Kampala oyo sharia mulamu etya aba musafiru nam oyo aba musafiru ebbanga lyamala nga avudde mu kitundu kye mwawangaalira wa Mbalala mutuuze wa Mbalala owali amaka ge Mbalala kati walinnya najja buli wajja okuva Mbalala okutwala abantu e Kampala awo abeera mutambuze sola zonna azisala muki era wabanga agenda kuva Mbalala ku sawa ku makya sawa 11 ajje mpaka Kampala aveye Kampala sawa kawungezi sharia ere mukiriza n'okulya amasala mu Ramadhani n'atasiiba kubanga muki mutambuze awo abamanyi kyebaga nti ekirungi abeerenga mu kusiiba asiiba naye ate bino ebisigadde ng'okusaala abeerenga akendeezaawo kubanga mutambuze yavudde owaabwe watuuke Kampala esola zonna zagenda okusaala ezo ng'akyali Kampala akyali Masaka akyaliwa ayimiridde abantu balya mmere wali kubanga okusinga ffe tuvaamu okulya ku bunyama awo badureva bo babeera mu kufuuyisa wangi mukalakasa bamuzaala bugerere azimba Kampala oba tegedde nga tanaba kubuuza kibuuzo kye mbuzinya basengukawo webali naye nga bwe batyo naye mu butuufu nti direva kasita ave Embala gye mu makaage mu kitundu kye mwawangaalira n'atwala abantu oba n'amalayo swala mmeka zanasaala nga zimusanze ali eyo ayina kusaala musafiru ebigambo byange bitegerekese badde ba Allah
ebyo nabyo ebigambo ya Sheikh waffe rahimahullah Ibn Baz. Ekibuzo kigamba ki? Mukalakasa Bamuzaala Bugerere. Naam. Yazimba Kampala. Naam. Naye akyogera ke Bugerere mu mwezi omundi kuki? Owuwewewa. Ewuwe jalina Kawempe. Era muzaala wa tuze wa Bugerere gya muzaala. Mbuuza nti Mukalakasa owaabwe wakati owuwe nga alaikum salaam. Ewaabwe gya muzaala amaka gali Kawempe. Kati wabanga owuwe Mukalakasa Kawempe aba mutuuze e Kawempe. Bwabanga eri yasengukirayo ddala kati waddayo owaabwe aba asaala musaafiru ku butaka bwabwe kubanga yasengukirayo ddala najja eno eri aba agenze mugenyi era tufuula nti bamulaba nti omwana mutabani yazze ne bamu akabizi ne bakakola ki oyo asaala musaafiru ng'azzeeyo owaabwe okubuuza ku bantu bitegerekese badde ba Allah naye wabanga tavangayo owaabwe ali ku ssomero akomyewo waka luwumulo nti nze ngenda kusaala musaafiru tumugamba nti alina kusaala essola n'agijjuza kubanga eri ku ssomero si mutuuze waayo wabula yagenda ku mirimu gye kati akomyewo era olwa yabuuza Sheikh ekigambo ekyo rahimahullah namugamba nti essola ze yasaala ng'asalako ng'azzeeyo ewaabwe mu luwumula yali muyizi ebbanga lyamala nga asoma bwe yadda owaka yasalangako swala n'abuuza Sheikh nti kiramuwanaga nti ddamu osaale swala zonna zewakola ki zewasalako kubanga wazisalako mu bukyamu kubanga waali wammwe wali osaanidde kukola ki kujjuza wiwamu wangi ku ssomero kuba kusalako kubanga oba kutambuki oba mutambuze ebigambo bya ekigambo kyo kitegerekese nti Khalidi owaabwe Butambala naye yasenga Kawempe kati ayina owaabwe Kawempe Mbogo ewewuwe kati shaliye mugamba wewaabwe kati original kati tetuliko original eliko Khalidi Mukalakasa fake nti owe Butambala nabwe ekyo ayo al-ikhwa kigambo ekyo muyina kubeera nga tukyetegereza bulungi oyina amaka ga mirundi ebiri eshaliya twagirogedde dda nti omuntu wa ahlein oba ow'abantu ababiri ow'amaka abiri asaala atya aba musafiri twagambye nti omuntu alina amaka abiri oba asatu nga eno alinayo amaka ebutambala n'empigi alinayo amaka empigi naye butambala n'embalala alinayo amaka katugamba nti wonna waagenze mu maka ge ajjuza eswala naye ddi wasala musafiri awo mu makkati ng'ava ebutambala agenda embalala ezo zimusanga awo azisale asalako eswala ze ekigambo ekyo kyekigambo kyabamanyi kyebayogere ekinene wajjuza eswala ngate wali weetagisa okusalako tekirina mutawaana oba wafiirwa olukisa wagana okukola olukisa Allah lwe yakuwa gwe nojjuza ekyo abamanyi abalala Ibn Baz rahimahullah ye yagamba nti tekirina mutawaana wabula ekirungi oba wakireka ekyokusalako kyekisinga obulungi kubanga lwe lukisa tabaraka wataala lwe yatuwa naam wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh naam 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 eso kati
ariko tugambe nti oli akweze kugamba yewa ejajuzaale kugamba yafiirwa olukisa kati tukkirizibwa okusalako ekibuuzo kitegerekese nti ekibuuzo kigamba omanya Abdulkarim atera okuŋŋa nti linde ekibuuzo kibuuzibwe kigweyo era nkibize nekigwayo naye ekibuuzo kigamba nti abafa ayasaale era Kenya nga yali asaanidde okusaala ebbiri oyo yalamulwa atya kubanga ayasadde ebbiri ng'asaanidde kusaala nnya Sheekh yamuddamu nti ajjuze adde yasaala eswala yatusaala eswala era Kenya n'azisaala era akabbiri si bwe guli kati ate ono asadde nnya nga yali badde asaala bbiri yalamulwa atya abamanyi Ibn Baz rahimahullah yagamba nti kasi tojjuza n'osaaza abantu n'ojjuza oba olesa olukisa oba olesa okukozesa olukisa Allah lwe yatuwa naye essola yeba ntuufu wabula oba ofiiriddwa okukozesa olukisa luli Allah lwe yatuwa olw'okusaala ebbiri amma ono asaanidde okusaala ennya n'asaala bbiri aba teyasaala sola eya zuuli eyera Kenya aba yasaala gwe zosobola okuyita erinnya lyoyagala kubanga tewali zuuli yala akabbiri ng'omutuuze gyeri mukadde wange omutuuze olwa nesaliye okutukiriza okugatta essola olw'enkuba era tuzisaala era akannya nam enkuba etonnye magaribi tusaala magaribi netugatta netuleta ne isha kati essola eya isha tetusaala bbiri kubanga tusaala nnya wabula twakkirizibwa kugatta ekitegeza nti wobanga wooli owaka n'osaala era akebbiri ng'osaanidde okusaala nnya Sheekh kyeyagamba nti addemu asaala eswala ezo kubanga teyazisaala ekigambo ekirala ekikirizibwa kyokukendeeza seeta naam obanga olisala n'ojjuza ofiiriddwa Sheikh namubuuza namugamba Kampala yewalimugamaba namuze Dubai walimugamba Dubai namukkirizibwa okusala kati kyemubuuza nti oli waba asazeeko for example gambi seekayinkwata talina bamugattako ekigambo oba nakinyonnyodde mu kusooka naye nga nti omuntu akkirizibwa okubeera ng'asalako esswala ebbanga lyamala nga tamanyi bwetaavu bwe bugenda kuggwa ddi gyagenze negibeera mu myaka emeka naye ddi abamanyi kye bamwogerako oyo gwe bagamba okusaala esswala mpaka enniya ye werikola ki ddi agisaala ng'asalako esswala ebbanga lyamala ng'ayina baasalako nabo esswala oba bitegereka byenjogera nti nze nsadde magaribi nejjama era akasatu kati bategera nti nze ndimu abo abasaala musaafiru ate nga nkyali mutuuze ningenda kubeerawo ennaku 3 mwezi gumu 2 mwaka kati isha bwe ngenda okuleeta isha okugisaala sigisaala nzekka wadde ndi musaafiri wadde nzikirizibwa okugatta wadde nzikirizibwa okusalako sigisaala nzekka nina gisaala mu jjama tegera nti nina kulinda abagenda okusaala jjama abalala nsaale nabo olwo nojja kuba ovuddemu olina kusaala jjama ey'omusaafiru ombeera nga muzeemu hoteeri nga mulinga 3-4 naye baziina musaale zuhuri era kaza mu 2 ne asiri mugigatta era kaza mu 2 naye baziina tekibakwata kubanga muwajibu mwagimaze ejjama yammwe mwagimaze era ne mugisaala nga bwesaanidde okusaalibwa mu jjama naye ekyo kikola ddi bw'obanga mu kitundu temuli basaala jjama watambudde oli mu Amerika awo tewali basaala gundi tojja kuwulira azaani awo shariya kugamba nti saala zuhuri omala oleete neki ne asiri naye ebbanga lyomala ogenda kuwulira azaani bagamba nti olina kugenda n'osaala ejjama okwanukula olwa hadisi eziringa 6 ze baleeta wadde oli mutambuze
naye omutambuze aliwa omukiimu gwe nabagamba Ibn Baz rahimahullah gwe yayogera teri omutambuze nga mukiimu kati nga Musase Misi nga Khalidi nga Zuwa nga Sulaiti tuli batambuze abatuuze kugamba tutambudde ngenda kubeera wenda ku 3 mwezi mwaka aliwo gwe bakkiriza okusaalako ye n'atambula n'agenda ye omuntu azze mu transit n'avaamu ageza okufuluma bwe nga basaala zuhuri n'asaala zuhuri n'asikaani asiri kakati awo ali mu kuzunga awo mu yakoti mu transit kati n'alinnya ne baazina asiri oyo tebamugamba kusaala jjama kubanga muki naye omutambuze nga mutuuze nga nnaku 3 agenda kubeera olunaku lulamba agenda kuyingira embalala ali mu transit agenda Rwanda avudde Kampala n'abeera embalala agenda okuva agenda e Rwanda kati embalala agenda kubeera olunaku lulamba bamugamba nti wadde musafiri asaale jjama kubanga bagenda kwazira zuhuri waali asiri waali magaribi waali isha waali subuhi waali bamugamba olina kugenda osaale jjama oleka rukhsa abamanyi baga nti leka rukhsa lwaweebwa olw'okusalako okole wajibu eriwa y'okusaala jjama ekyo kyenkubagana ne Misiri ekyo kyekintawana ne Misiri bw'oba osazeewo okusaala musafiri mpaka w'olifiira naye jjama nyoonya boogenda okusaala nabo jjama eya musafiri simanyi anti okuddayo oluusi lukuba kufa abamanyi bagamba abedubayi okudda Uganda kuba kufa abamanyi bedubayi bananyi podium nze nga tekuba kufa obuzeeyo Uganda tekufa wallahu ekigambo ekyo bwekityo kiri wabarakallahu fikum abaffe ku mutambuze hali yusalli lmusafiri sunna abaffe Misi ne Sulaiti wabende abaffe omutambuze akkirizibwa okubeera nga asaala sunna amaze okusaala zuhuri era akazemmeka 2 agenda kusika asiri era akaze 2 awakkirizibwawo okusaalawo sunna takkirizibwa mutambuze yenna oyo gwe tusomyeko akkirizibwa okugatta esswala takkirizibwa kusaala sunna eziriwa السنة إذا واجبات راتب السنة إذا راتب إذا ككتا إذا مبكس يتولغا 12 محدث إلغا 10 nti oze kwatako Allah tabaraka taala kuwati akuzimbira olubiri muki mu Luganda bagiyita batya sunan rawatib sunna ezo ombaka ziyaziteekako essira nti zino eza rawatib zisunna nti omuddu alina okubeera nga olunaku tozikola ki tozimisi nga zeziriwa mwe muli 2 kabula zuhuri ezo wozeekwatako Allah akuzimbira ennyumba mu jjana zuhuri nga tonaba gisaala kabuliya n'osaalayo 2 baada zuhuri n'osaala 4 riwaya endala egamba nti kabula zuhuri osaala 4 baada zuhuri n'osaala 2 byonna bituufu ezo zo ozeekwatako ennyumba mu jjana ogifuna endala ezo ziba meka 6 netugenda ku baada magaribi 2 gwe 8 netugenda baada ishai 2 ezo 10 hadisi endala eraga 12 ennya oluberebere nenya ne 2 oluki oluvanyuma ezo omubaka zagamba nti abamanyizi bagamba nti sallallahu alaihi wasallam teyazisaalanga ng'ali mu safaari omutambuze ezo sunna eza rawatib teyazisaalanga okujjako essala eraka 2 eza subuhi kabla subuhi ezo zo omubaka sallallahu alaihi wasallam teyazirekangayo wadde ng'ali mu safari oba nga tali mu safari naye zino ezisigadde kabula zuhuri baada zuhuri tokkirizibwa kuzisaala wabula okkirizibwa okusaala esunna zonna ezisigadde nga salati layli witiri okkirizibwa gisaala nga
salatu duha okkirizibwa gisaala nga tahiyatul masjidi okkirizibwa zisaala ezo sunna endala okkirizibwa zisaala naye kasika kutande nga oli mutambuze osaale zuuri ate omale nti esaala sunna ekyo nno ibnu umar radiyallahu anhu yakisunguwaliramu yakitamwa bamala okusaala genda okulaba kabinje nga basituse basaala abuuza nti ate abo kiki babadde kyabo abo babadde kibamutambuze bakkirizibwa tusadde ebbiri ate bo basituka kukola kyabo abasituka okusaala sunna ezo ezitakola ki bada zuuri oba bada magribi nabagamba ne bamugamba nti basaala ki naga nti singa lwabadde lukusa singa kyabadde bwe kityo naalibadde nzijuza nange nensaala nnya ekifo ky'okusaala bbiri singa okusaala eraaka ennya nsadde ebbiri singa naye okusaala sunna nga lumaze okusaala zina ebbiri kyali gyekiri naalibadde sirina bwetaavu wa kusaala bbiri eza faradha naalibadde sirina bwetaavu wa kusalako kubanga efaradha yesinga ki sunna naye olaba bampadde olukusa lw'okusalako efaradha ate kinyingiza mu kusaala sunna kiki kyovula nti sallallahu alaihi wasallam teyasaalako sunna ezo eza kabliya oba baadiya ezo zarawati mpaka lweyadda sallallahu alaihi wasallam e Madina bwe yalengeranga mu safar teyaddangamu kusaala sola yonna eya sunna ezo zarawati ezo baada dhuhuri baada kabla dhuhuri teyaddayo zisaala mpaka lweyaddayo mu mbaka sallallahu alaihi wasallam e Madina tegera nti omutambuze takkirizibwa kusaala sunna ezo baada dhuhuri kabla dhuhuri baada al-maghribi baada al-isha ezo takkirizibwa zisa naye sunna ezisigadde zonna ziriko hadithi nyingi salawatullahi wasalamu alaihi yasaalako salatu layl ng'ali mu safaari yasaala salati dhuha ng'ali mu safaari yasaalako witiri ng'ali ku kyebagalwa salawatullahi wasalamu alaihi abaffe omutambuze omutambuze ayagala kusaala witiri ddi bwagisaala witiri etegereka ngasse magaribi nsadde magaribi nensika ki nensika isha tumaze okusaala magaribi netusituka fe abaki abatambuze netusaala isha eraaka bbiri sigwe wekka kasitaka kutanda nosituka nosaala wekka isha nogenda ebweru nowulya azaani ku isha nga baazina notagenda ojja kuba ojemedde muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubanga oyina kwanukula jama ate sola gyosadde wagisadde teri muki mu jama naye wantu tumaze okusala magaribi netusaala fe abatambuze netusaalayo isha yaffe kati witiri tugisaala ddi witiri eziraako esatu oba emu oba etaano tugisaala ddi nga tumaze okugatta isha tumaze magaribi mbasharata netuleeta isha tetufunyeyo kadde kasaala ki witiri tugisaala ddi abo banya ensonga eyo bayawukanamu oba bagaziwa abamu bagamba nti olumala okusaala magaribi netusika isha netugimala isha awo netukakatibwako oba tukkirizibwa okubeera nga tusaala witiri bitegerekeke bigambo bya witiri badwa Allah tumugirekanga ekyo nno omubaka kyeramira abi hurayra oba abu hurayra radiyallahu anhu namugamba nti yagamba atya yagamba nti awsani khalili mukwano gwange yanamira abu hurayra agamba nti mukwano gwe khalili mukwano gwe nnyo yamulamira obutalekangayo bintu bisatu kubikola mu ebyo ebisatu bye yamugamba nti tebakanga nga takoze eki mutasadde wiki sala witiri wadde bada isha kusubu wano omaze okusala isha sala era akazo 3 5 emu bwekiba kiremye tubibaka lunaku ekiro kyonna ekigenda nga tusaddeko witiri kati tuli mubutambuze tusale witiri kubanga omubaka yagisaalanga salawatullahi wasalamu alaihi ng'ali mu safari teyagirekanga nayo kati tugisaale ddi nga tumaze okusala magaribi ku budde bwa magaribi saawa emu mu ssaawa zammwe netuleeta isha y'essaawa 2 n'ekitundu oba y'essatu netugireeta kuki
ku magaribi tugisaala eddi witiri mbage nti abamanyi baagaziza ku nsonga eyo abamanyi baga nti olumaliriza okusaala isha olwo nno witiri ebeegoberera isha musaale ki witiri abalala baga nti tulina kulinda witiri mu budde bwayo bwe buliwa nga shafak nga mugib oba nga ebire biki ebyo ebimyufu nga bimaze okukola ki okugwayo bwe bimala okugwayo kiba kiga nti ekiro kiyingidde kati tumaze okusala magaribi ng'ebire tebinaba kukola ki kubulirayo twasadde magaribi ng'enjuba egudde ne tusala magaribi ebire bikyaliye ebiraga nti obudde bwa magaribi bukyaliko kawungeezi kati obudde obwo mutusaalira magaribi olaba tujjayo isha ey'ekiro ne tugisaala muki mu kawungeezi kati awo abamanyi baga nti awo tetugisaala witiri tugirinza mpaka obudde obw'ekiro bwe butuuka olwa hadisi eziraga mpaka salama gaga nti esala witiri eri bayina al isha ila tulu al fajiri witiri tugisaala oluvannyuma lwa isha mu kiro wekitandikira mpaka nga wekikoma kati agamba abamanyi bagamba abo abaga nti tetugisaalirawo nga tumaze isha nti tuba tenunaba kutuuka mu budde bwa kiro eyo esaalibwa kiro ekiro nga kiyingidde entandikwa y'ekiro mpaka ekiro bwe kikoma ekiro kitandika ddi oluvannyuma lw'okubeera nga ebire byaki ebire biki ebimyufu bimaze okukola ki okubulirayo bibulirayo olwoyise obudde bwayise buba butuuse kyekiyiswa solatu layiri sola yakiro kati gwogisaala mu magaribi layiri eba tenaba kuyingira ekiro kiba tekinakuyingira naye ekigambo nsi kinatebenkera nakyo sulaiti wabende nti kasita mumala okusaala isha kubanga naisha twakirizibwa gisaala mu kiro naye olaba tugijjayo olw'obwetaavu buli kati nange wengisaalira wallahu alam ekyo tekiri mu kukubagana oba otutte kiri nakyo kirungi noba otutte kiro nakyo kirungi ebigambo byange amanyi abdu gundi atera okulwaho okunfuna abdukarimu naye kansubire nti olwaleero agenda nfuna kyammaliriza nakyo ku nsonga eno omuntu singa yeerabira okusaala essola kino no muteekeyo nnyo meeya we dubai teekayo nnyo ebirowoozo kuswale ku kino kyengenda okusembyayo angi weerabidde essola ng'obadde osaanidde gisaala ng'oli waka tonnaba kutambula oli mbalala tonnaba kutambula naye ogenda mu safaari olunaku ogenda ku sawa mukaaga sawa 10 ez'ekawungeezi ne weerabira okusaala zuhuri ng'okyali mbalala kubanga twagamba nkiddamu meya era nkiddamu nakiwulire nti tetukkirizibwa kuyunga kusaala eswala eya musaafiri nga tetunnaba kuva mu kitundu mwe tuwangaale nkiddamu meya waba akiinako ekigambo nkiddamu nti tumala kutambula ne tuva mwe tuwangaalira olwo ne tutandika okusala kuswala kakati mbadde ngenda kuva mbalala okusooba 10 ne zuuli nagyerabidde saagisadde mbadde ngenda kusaala zuuli embalala nga nkyali mbalala era akammeka 4 kati ntuuse e Masaka nenzijukira saasadde zuuli naye ndi muki olwo ndi muki musafaari mwenyina okutandika e Masaka awo nsala 2 kati abaffe okuliwa eswala njiriwe nti eyo gye saasadde zuuli nga ndi mbalala njiriwe nti Umaru atandise okukyankalanya eddarusu ne meeyo bakere batandise obukukuulu awulidde kati ekibuli mutandise okukyankalanya eddarusu yo oyo omuntu akola atya ajjukidde eswala ng'ali mu safaari oba eswala ebadde yakusalako tewagisadde maze ekampala ennaku 3 4 naye olina eswala gy'otaasadde zuhuri
ng'oli wa Kampala okomyewo embalala owammwe n'ojjukira zuhuri jjo saagisadde nga ni Kampala abaffe ensaala era akabbiri kubanga zabadde mu safaari. Abdulkarim kitegerekese ekibuuzo ekyo ngenza kukyanukula naye ekibuuzo kisooke kitegerekeke. Neerabidde essola nga mbadde nyina kusaala rakanya sinnaba kutambula nenjijjukira nga ndi mu safaari ate mu safaari nzikiriza okusalako nawe bwe olukusala okusalako eyo essola gye ngenda okuliwa gye nalese nga ndi waka embalala njiriwe rakanya oba njiriwe eraka bbiri kubanga ndi mu safaari kyengenda okwanukula. Al aks ekyenyume kyekyo neerabidde essola nga ndi mu safaari essola eyaraka bbiri zuuri badde ngenda kusala raka bbiri nagirabidde bwe ntuuse embala nenzijukira nti saasadde zuuri eraka emeka ebbiri. Abaffe wano wenzijukiridde embalala nga ntuuse embalala nsaale njiwewo bbiri ziize nabadde nyina okusaala ezabadde zinkakatako oba nsaale nnya. Ibunu Baz rahimahullah nga tugenda okukozesa olwalala n'abamanyi abalala naye kankozesa ono olw'obudde nti bufunda yagamba rahimahullah nti ebbanga lyomala nga essola eno gyojjukidde nga wagijjukidde nga ekiseera kyekukakataako ekkakatibwako ogisaala erakanya newoba mu safaari olina gisaala arakanya. Ebitegeregese eno essola yakkakaseeko wagirabidde naye ngaekkakatako meka nya newoba mu safaari saala eri kubanga osaala kiri ekyakoze ki ekyayise ekyakkakatiddwako eraka ennya nga tonna bakola ki nemwobanga ekyo ng'ovudde ng'ozze e Uganda ng'oli mu safaari eggulu eryo olina liramba kitegerekese wabarakallahu fikum. Nabwe ekyo ne mu safari wano ate yanneewuunyisa Sheikh rahimahullah nti ne mu safari waleseera akabbiri zuuri n'otagisaala kati ogijjukidde oliwa agamba nti wojjukiridde saala nnya kubanga wojjukiridde ekikkakatako kati okusaala kyala akanya. Ebigambo bya Sheikh mubitegedde oba subhanallah bigambo binene nti wojjukiridde ekiseera mwojjukiridde nti ndi mbalala waffe abaffe olina kusaala musafiri ng'oli mbalala olina kusaala nnya mu kifo mwojjukiridde kyakusaala nnya. Olaba ebintu ebyo yabigatta namwe kityo ayuha al-ikhwa eriyo abagamba nti bandugwa ab'ekibuli abagamba nti bw'obanga essola wagisadde wagyerabidde mu safari ng'eyaraka bbiri naam kati wotuuka embalala n'ojjukira nti saagisadde olina kusaala bbiri ezo kubanga ze zabadde zikola ki zikkakatako mu kiseera ekyo era tosaala yawano osaala yeeri eyabadde ekola ki naye ekigambo ekiriko ebigambo by'abanyi abangi era abanywevu kyekubeera nga tusaala nnya mu kifo kituba tulimu. Wallahu alam. Ebigambo byange nsuubira nti okusala y'omusafiri tukyagigendako ekyayina bingi naye olw'obudde okubeera nga tebutumala kamayize nakino ku musafiri onzikiriza obudde nkyayina kubanga niyo omusomo gwendagala okusomesa wano. Abaffe ejjuma mu bantu abagatte eswala abagasi b'eswala betwayogeddeko nga tutandika abakkirizibwa okugatta eswala abakkirizibwa okusala ku swala betwatandise nabo abaffe bakkirizibwa okugatta ejjuma ne asiri. Ono badde njaga kwanukula lujja akomawo ono kati nyanukula lujja ajja kawulya katambi nti nzikiriza nze ndi musafiro nzikiriza okusala ejjuma ate nenkola ki nensika asiri era akazanga ebbiri. Ekyo nno ayuha al-ikhwa abooluganda bampuliriza nti tekikkirizibwa kubanga mu swala zonna ezigattibwa omubaka sallallahu alaihi wasallam yazitwogerako yayogera ku zuhuri egattibwa ne asiri magaribi asiri negattibwa ne zuhuri n'agamba nti magaribi egattibwa ku isha negattibwa nani magaribi subuhi n'atabyogerako nti egattibwa
era nejjuma teyagyogerako salawatullahi wasalamu alaihi. kitegeeza omutambuza kakasibako jjuma ontegera bulungi owekibuli nti eswala eya asiri togisikanga n'ogigatta. era ibulu baz rahimahullah bakimubuuza ekibuuzo ekyo naga nti ayakimbuuza naga nti ddamu osaale ejjuma eyo tewafuna asiri, ddamu osaale asiri y'olunaku olwo. nti yo tewaliyo bukakafu oba bwino lujjazze, tewaliyo bwino gwe tuyina nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yagattako ejjuma ne asiri, tetumuyinayo nze mumanyi tetumuyinayo ffe. bwina agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam kubanga yaliko eminna ejjuma yajja nemusanga mu arafa salawatullahi wasalamu alaihi teyagigatta, teyasala ejjuma. namwe kityo ayo al-ikhwa abagamba balujja nti ejjuma asiri sobola ogigatta ali lujja ne munne omu oba babiri, naye abangi bonna bagamba nti ejjuma tetukola ki tetugigatta ku asiri. ekigambo ekyo kyekigambo ky'abantu abangi abamanyi abangi kyebatebenkera nakyo. lujja mutono ali nono owa buganda nowa uganda bwe bali bwe batu bantu bwe batu basatu bana, naye wabarakallahu fikum ekigambo ekyo naye nga obujulizi bwe tulina obunywevu obungi bulagira ddala nti salawatullahi wasalamu alaihi mu swala ez'okugatta teyateeka mu jjuma. ekikwebulisa kyeŋŋamba oyagala bwino agambye atya agamba ti nga mukyankalanye kibuli ayogera nakasera eyogera bucket street eyogera kati nyanukulani badu ba Allah zaidi kikamye kuna ngamba bili na ngamba emu nchali unayampulukisa upapati wabarakallahu fikum. amasala badu Allah ago malungi nnyo naye mu butuufu obwali namaddala nti lujja ne wanakoona enkoona n'ateeka ku gundi tewali bujulizi bwolina Buganda bwatukusiku tewali bujulizi bwolina Buganda bwatukugatta okumanya nti ejjuma shekh ono yatera okusoma bwino agamba nti sallallahu alaihi wasallam ojjukira nti bwe yali mu khutuba osese ojjukira yali mu khutuba ne wajja omusajja munnamuki n'amusaba akola ekisebo abasabire enkuba ajja n'abagamba namuga nti ebisolo byaffe nakina tusabire enkuba salatullahi wasalamu alaihi nawanika ti nasaba enkuba etonye netonya nga bali muki shekhe nga bali mu jjuma. era bwe yava mu jjuma salatullahi wasalamu alaihi tiyabaga nti olw'enkuba okutonya okungi leka tukole ki tusike asiri teyagisika. olinaku ejjuma wiiki eyaggwa omusajja era n'akoma naga nti kisusse enkuba eyitiridde era tusabire enkuba ekole kitegera nti abantu bajjanga mu jjuma okusala nga bali kitamu biki amazzi gayitiridde naye era teyagatta jjuma kuki. ebigambo ebyo inshallah nja kujja nga nze kwanukula nsonga ya asiri egattibwa ku jjuma. wano badde njagala kwanukula bijja njagala asiri egattibwa ku jjuma oba tegattibwa. obujulizi obungi bulaga nti asiri tegattibwa ku jjuma kyengenze nakyo era nja kujja n'obujulizi bwebuli wano biizinillah. naye omusajja lyali nga nsigaze eddakiika 2 nsaba biizinillah ekyo tugende n'ekyo kasita tukyali mu safaari temugatta jjuma ku zuhuri mpaka nga tufunye bwino alaga nti tugatte tukkirizibwa okugatta ejjuma ku asiri. bali naam naam esib naam
aliwo oyo ateyunga nga tannafa gy'abeera. Ekibuuzo kiddemu ekibuuzo kitegeerekeke bulungi. Leeta ekyokulabirako e Uganda kitumanyi nti ava Ntebe kikuzuuli. Naam. Naam. Olugendo ki olutandika ku Zuuli olwo ennyonyi okusituka oba mu waiting, kubanga tulina waiting yani mukije mutya batera okutambula waiting room, waliwo transit, waliwo ekibuuzo kya muganda wange kyenjagala okumaliza nakyo nti njagala kutambula, naye okutambula kwange ennyonyi etandika okutambula oba tucekinga ini awo ennyonyi eba tenatandika kutambula, era nze namala kucekinga ini nesaala Zuuli nesaala Magaribi ku kisaawe, wabula tugamba anti osimbudde ku Zuuli ng'oliwa oli Ntebe. Owulira katwanukule ekibuuzo seumalu katwanukule ekibuuzo eshawo ab'ekibuuzo lya basobola. Nsimbula Entebe n'ensaala Zuuli, Entebe wendi ndi mutambuze oba siri mutambuze, ekyo kitwagana okukkaanya ne meeya waayo we Kampala. Bwebeera nga Entebe ndi mutambuze, nze owaffe Namasuba Mpigi nzizeewa Entebe mbe mutambuze, tewali kiŋŋaana kusala Zuuli n'ensika ne Asiri, naye agaanibwa yaliwa yowaaba Entebe obudde bwa Zuuli butuuse asale Zuuli eyo essala yo musafira gyegisaala ali muki, kubanga owaabwe kakkirizibwa kusalako wadde kugatta. Owulidde ebyo abireetedde bano be baba babikwata, kubanga bedda bwali awo nga tabimpa kati alaba mmaliriza kati kakodyo maliriza inshallah maliriza soke meya oba ekigambo kitegekese w'Entebe tokkirizibwa kugatta nga wamwe Entebe kubanga oba tunakufa mu kitundu kyo, naye ombalala azze Entebe ajja gisaalye mu bba era Allah yasinga okumanya amashaka gali mu kutambula, kyobula yakukkiriza okukendeeza essala. Wa barakallahu fiikum. Ekigambo ekyo akasembayo kagamba ki? Ekyo twakimala dda nti ekiyitibwa safari. Distance diwe tugatte ku swala oba tetukaendeeza esswala ekiyitibwa ki? Buli oluyitibwa olugendo awulitebenkera nabyo wadde nga abamanyi abalala bo bagamba nti kiri mu kilomitasi 8 abalala 7, naye ekiyitibwa tukani mukyankalanye agisiwo okyankalanye nabwe kityo ayo al-ikhwa sadalla ekiyitibwa distance kyeriwo kituufu, distance eriwo ekiyitibwa olugendo. Kasobaga nti ono ali mu lugendo agenda mu lugendo olwo n'okkirizibwa okusalako. Oba ogenze n'ekigambo ekya kilomita 8 ekya Ibn Baz rahimahullah n'abamanyi abalala fabiha wa ni'ma nakyo bira mutuufu. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.